Abalungi be basinga obungi ababi. Abatuwuliriza oba abatulaba, mwebale nnyo abalaba Dream TV. Dream TV, mwebale okuweereza, abaweerezaako mwenna mwebale nnyo. Victory Christian Center mwebale nnyo, Musumba Serwadda mwebale nnyo, buli omu. Kiki kyetwogerako olwaleero? Ndi nono mwana Nantongo, mbu be bantu abajja bano, mbu be ba future leaders, naye nammwe Twabikoowa ebyo. Mwabikooye? Ebyo ebyokutugamba Temukyali ba future leaders. Omukulembeze addako. Yayi, twabikoowa dda. Ekiki? Fe twasalawo. Temujja kuba future leaders babano. Twabikoowa era ekyo kikyuse. Tetuli buli kimu tukiraba bulabi. Omuyaga gye gutwala, gye gututwala. Ekintu kye bayita essanyu, essanyu kintu ekyo abantu balina okyegendereza nnyo. Mu Luzungu balina ebigambo bibiri, happy ne joy, to laugh ne smile, okuseka n'okumwenya. Kakati happy mu Luganda kiki? Lyesanyu. Lyessanyu. Ate joy? Awo twabulira. Olabye, olabye ebizibu bya Uganda. Anti ndi mu kubala. Nange olya, naye nkimanyi tekiriiyo. Yekiri. Joy mu Luganda kiki? Liri essanyu ery'ekimmemmete. Kale wulira. Eh? Essanyu mu Luganda kyeki? Bwe bakubuuzanga ekibuuzo, toteekanga ekigambo ekibadde mu kibuuzo n'okissa mu answer. Nki ekyo nakyo nkimanyi. Answer eba nsubwe. Nkimanyi, naye Kati essanyu kyeki? Oba nkikunnyonnyola ntya? Tosobola. Nsobola, mbala. Kale. Mbala. Naye nga essanyu, nagamba nti omuntu oyinza omusesa naye nga tomuwadde essanyu. Kangezeeko kikugiraawo osobola okifuna. Kati ekyo kijja kitya, omuntu n'omusesa naye nga tafunye essanyu? Mpaayo example. Osobola okunsanga nga nina ennaku yange olwedde nga sinnaba gikwatulira, n'oleeta aka ka joke oba comedy. Tugenda mu comedy store ebiseera ebimu. Baŋŋambye waliyo jjo ku Lwokuna luli. Lwokuna? Mwaliyo. Okay. Mulaba comedy mwali. Whatever the case. Manye eyo tulinayo baganda baffe. Okay. Naye tugenda mu comedy store. Otyo. N'osanyuka. N'oseka, n'oseka, n'oseka. Naye n'ofulumamu nga kiri ekikuwa essanyu tokifunye. Kyogere, osese tosanyuse. Nga tosanyuse. Ekyo kyokka kyoyagala okwogera. Kati ekikuyisa eno neno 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 kiki? Mba njagala N'ekyo nakyo nkitegeeze. Buzibu bwaffe, twagala nnyo okwogera ebingi nga tetulina kye twogera. Kitegeera? Mba njagala nkikutegeeze. Omuntu oyagala kwogera ekigambo eki, Yesu Kristo alokola, naye n'oyita eno, n'oyita eno, n'oyita eno, n'oyita eno, n'oyita eno, n'onyonnyola bino. Labayo bwolese n'ekirala ekigambo. Owulidde? Kakati gwe Essanyu eryo ery'omwanguka, eryo ddala ng'omuntu asanyuse. Simanyi ani Abalungi, aligaba. abalungi be basinga Obungi. obungi ababi. Ababi. Abasanyufu therefore be basinga obungi abatali basanyufu. Nze nkubuulidde gwe, lwakuba gwe Awo ennaku yo nkiwakanya. Gwe nkumanyi, ennaku yo olowooza nti eri ku buli muntu. Buli muntu agirina. Taje kale bulira. Buli muntu agirina, naawe ogirina. Nvaako. Ogirina. Tongatta mu nnaku yo. Nze sirinnya boda boda, sirinnya boda boda, sitambuza bigere, tonteeka mu nnaku yo. Eyo gy'oyita Sirya ennaku. kawunga, sirya binjanjaalo, ndibirya mu kkomera, ndibirira mu kkomera, sibirya nzeka. Sirya kawunga, sirya bijanjalo, saagala kubonaabona. Tolya mpuuta, tolya Ebinyeebwa mukene. n'empuuta sigira, ekyo Tolya nkimanyi. mpuuta, tolya Mukene mukene. simulya mukene, nga ndya ntya mukene? Ndi musiru? Tewali kyennyanja kinene nga ndya mukene. Ekyennyanja weekiri kiri ekinene. Tunyonyoke Saagala. ensonga eno. Eriwa? Tunyonyoke ensonga eno. Saagala kuntawaanya. Tunyonyoke ensonga eno. Abasanyufu, programu eno girekerewo eri mwami mukulu. Abasanyufu. Egamba nti abalungi be basinga obungi mu nsi okusinga Anti ababi. Kanze mmaleyo Toleeta kammaleyo basanyufu. analogy yange. Toleeta basanyufu kuba bangi. Kammaleyo Tuli analogy yange. banyiikaavu. Bwe tuba tukkiriza, Tuli banyiikaavu, Listen. mwami mukulu. Listen, bwe tuba Tokivugamu eyo bwe tuba direction. tukkiriza nti abalungi be basinga ababi obungi, kikukakatako okukkiriza nti therefore abalungi, Abasanyufu. abasanyufu, yes, Nti be be basinga basinga abatali basanyufu Ekyo obungi. sikikkiriza. Kati nkankimaleyo Kimaleeyo. nti tosobola kuba muntu mulungi nga toli musanyufu. Osobola. Tekisoboka. Nsobola. Nyinyonyola otya? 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 Nantongo, ndi muntu mulungi. Nga toli musanyufu? Naye siri musanyufu. Toli muntu mulungi. Ah, ah. Ah, I tell you. Ate naawe toli musanyufu. Nze ndi musanyufu. Kristo baba bamukomerera, biri ebisajja byali bimukomerera, yabigamba byali birowooza Mwami anyiize. mukulu, toza bintu bya Kristo wano. Toza bintu bya Kristo wano. Ekyabyewuunyisa, yabigamba nti mubisonyiwe, tebimanyi kyebikola. Kati byo byali birowooza ajja kukaaba, "Owe munzise, munzigyeko ku musalaba, bannange nfa." Wa yagamba mubisonyiwe, Yalina guarantee ya Anti Katonda. kyenkugamba, muntu mulungi n'abamukoze obubi atiriiko omusaayi, abagamba mubaleke. Kyenyagala okutegeeza, essanyu si lya kungulu, essanyu si kuseka, si wo. Definitely. Essanyu lya munda. Kyendakugambye, Bwe bukkakkamu, bwe bumativu. Ku ntandikwa nagambye nti essanyu kyekino ekikulema kwe Bwe kudda mu bukkakkamu. analogy yange eno. Kati kankirete. Bwe Kati bukkakkamu. olaba bw'ofunye gaasi okukiddamu. Bwe bukkakkamu, bwe bumativu, lyessanyu. Ah, ah. Kyeki essanyu? Kyeki? Omanyi bw'oba ng'oli mulwadde, eh? Hmm? Ng'oli mu coma, bakiyita batya mu Luganda? Ozirise, ng'oli mu coma. Kiki coma eba ki? Coma eba coma. Fe Abaganda ebimu Kale, coma. tetwabikyusa. Akati bw'ozukuka bw'oti, Tetwetawaanya. bw'ozukuka, Wabaawo essanyu oba nedda? Libaawo. Lwaki? Kubanga tufunye kyetubadde. Kubanga ozza engulu. Therefore essanyu ekintu ekikuzza engulu. Essanyu kyekintu ekikuzzaawa. Kitegeeza si kyalubeerera, tekibeerawo awo, kijja buzi. Olumu naye oluusi oyinza okyewa oba okyemma gwe newemma ekintu ekyessanyu n'okigaana okiyingiramu. Ekyessanyu gwe n'oyagala osigale eri mu kubonaabona. Wayinza okulonda okubonaabona. Yes, bangi nnyo ababonaabona nga baagala nnyo okubonaabona. Nawe okimanyi, omuntu alina omutwalo wano mulamba, naye nagula emberenge, egundi zino, tuli emberenge baliyita batya? Baliyita batya eryo? Popcorns. Baliyita batya? Si popcorn. Kasooli omwoki. Nedda, si Omukongole. kasooli omwoki, baliyita gweke. Gweke? Egweke. Ate ekyo mbadde sikyo. Ate kati Kyemasaka. Ah, ah, high school gweke bakitegedde. Bakitegedde bo. Amaweke bagategedde. Ono empengere zino ez'okumekete. Yes, naye nga kasooli nga omusiike. ziri mu kyayi ekisibe. Mu kyayi? Yes, ng'emmwanyi. Amawogola. Ah, ebintu okiraba. Si kyonoonya. Kakati ago amawogola aga Amawogola. Kakati omuntu alina 200,000 wano naye alya amawogola. Oyo ye Katonda ye ayagala kubonaabona. Agula ennyama, agamba nterako n'eggumba. Kakati eggumba agenda ddikola ki? Okitegeera, ye yamanyira okubonaabona, waakiri katwale eggumba. Okubonaabonako akatono, waakiri alimeketeko, kuba tajja kusobola ddimeketene. Eggumba lirina calcium. Ah. Ate likola supu. Nvaako naawe, ate otadde omunnyo munva calcium, ate oyagala neggumba. Kakati oli omusajja apima bupimi ennyama, terako neggumba, nakasukako ekigumba baddu, naawe n'osiima. Kakati oyo teyamanyiira okubonaabona. Embwa bw'ogimanyiiza eminnanga, erya minnanga, tesobola kulya mmere endala. Wano abantu abasinga tebalya cheese, tebamukuliramu, tebamumanyi. Naye ekintu kyewakuliramu, wano tulya nseenene, enswa. Mbadde nsaba Buggala matu, buggala matu, simanyi. onyonyole ekintu kye bayita essanyu. Kati kati mbadde nzija wamma essanyu oyinza okunsesa oba nange nyinza obbasesa kati. Naye nga temufunye essanyu. Owulidde? Comedy. Leero waliwo omulembe gwa comedy. Omuli comedy ejja mu nsi. Ekireeta comedy abantu okuseka, okwagala okusirwa, ng'abantu bafuuse basiru, nga bali below the belt. No, you Below the told belt. me silly, silly, silly comedy, witty, Ne witty comedy, ne yes. witty comedy. Naye anti era ne Told me comedy yenna okujja, whether it is silly or witty, ekigimuleeta society eba nga erinako ekizibu kyayo okubeera nga comedy eriwa waggulu, ng'abantu baagala kuseswa buseswa, eh? Kakati abantu batuuka okuba nga baagala kusesebwa busesebwa naye nga tebalina ssanyu, baba bavunze, baba batuuse ku level eri ey'ekisaaniiko kye twayise empitambi, nga bavudde mu rubbish ne badda mu garbage ne badda mu mpitambi. Baba bavunze nga baagala kuseka busesi naye nga munda tebasi basanyufu. Kitegeera? Baba bavunze, point of no return. Ate rubbish byebisaaniiko, si kyo? Twabadde tubyogera mu programu ddala, naye kati nawano kambabulye, rubbish bisaaniiko ebyabadde kiteezi. Kati rubbish bisaaniiko mwemuva kati nakavundira ye garbage, nakavundira n'afuuka mpitambi. The waste. Ye waste, okitegedde? Kati oli mu kuŋŋamba nti ŋŋenda mu comedy. Yes. Amazima gali nti siba na ssanyu, naye mba ngenze kuseka. Kati omuntu yenna aseka nga tolina ssanyu munda, there is something still wrong with you. Waliwo ekikyabulako, waliwo ekikyabulako, nti abantu baseka naye munda si basanyufu. Therefore kyenkola kikusesa oba kikuleetera ssanyu? Neŋŋamba nti essanyu kyeki? Nti kyekyo ekintu ekikuzaawa engulu. Owulidde? Neŋŋamba nti teri mulungi atalina ssanyu. Toyinza kuba musanyufu nga toli mulungi, toyinza kuba mulungi nga toli musanyufu. Essanyu lyerizaala buli kintu, lyerizaala ssente. Gwe gendewo omuntu ng'onoonya ssente, omukaabirira ennaku yo, bikale nno maama senga bamukubye, kojja omusota gwamuboze, jjajja yagudde mu toyireeti, nze simanyi natomanyi kyetuliko eyo. Oyo omuntu nze nyinza obutamuwa ssente. Mwana wange, bwetyo tebwe twakula abantu. Naye olina gyanaga nti wale ebintu bibadde wana, emmotoka ziri awo, oba mbadde neetaaga 5 miliyoni awo naye tezimbuze, ng'ali awo tafaayo, mbadde njagala 5 awo, mbadde ngenda gigula emmotoka, nti 5 zokka zezikubuze, nti zizino, kuba bakulaba oli musanyufu nga bazikuwa. Naye gwe weekaabye ddaawo okaabe ate naawe sente tojja kufuna sente. Kyekisooka ssanyu n'okola sente. Tebakulimbanga nti sente zezikola essanyu. Ekyo akigamba nga mugobere wala. Esente tezikola ssanyu. Singa zaali zikola ssanyu, singa kati Kajjo bitali Luzira, ali Luzira. Lwaki teyalina sente? So abasinga banoonya sente, munoonya sente mu kifo ky'okunoonya essanyu. Esente tekola ssanyu, essanyu lyerikola sente. Kati bano abafuzi baffe si basanyufu. Balina sente. Balina sente naye si basanyufu. Kyova olaba tetukula. Omuntu okukula liba ssanyu. Kati katugamba omwana okukula ateekwa kuba musanyufu, ateekwa kuba ng'alya bulungi, omubuusabuusa bwoti nekaseka nekakola ki, lwakula. Azanya, yebaka bulungi. Webale nnyo. Naye gwe kuba akonzibe, tomuwa mmere, alwale kwashako, baasi talina ssanyu, tajja kukula. Ensi terina ssanyu, tejja kukula. Tuseka busesi, tuli mu kuseka, batusesa aba comedy, bakatolo bwama ne batusesa. Amaka tegalina ssanyu. Batamala emirundi ne batusesa. May his soul rest. Naye nga mu nnaku tuli ki? Yeah, may their souls rest in peace. Kati nange ndi wano neereese, neefudde ebbereegi, nyinza okuba nga mbasesa naye nga temufuna ssanyu. Olwo tuli kuki? Nga obuuza tulagawo olina essanyu, oba oseka busesi? Buli kyolaba oseka, nolaba yeefungudde n'oseka, nolaba asuula ekisaaniko ku kkubo n'oseka, ate n'oyombesa kiteezi, nolaba omusumba nga bamugamba bino nabiri nabiri, ate gwe nobeera nga era okyagendayo, ate era gwe n'olowooza nti waliwo ensonga endala. Tolina magezi, tetulina magezi. Lwaki mutufudde bamajjangu affenna? Aa, essanyu. Si kuseka, tusese ekimala ng'okwebaka bakutali kuwummula. Oyinza okwebaka naye nga towummudde, ng'olina amabanja, wewebase naye nga oli ku bbanja lya nnamwandu, simanyi lya ssenga, owulidde? Senga akubanja, ah, tewali atakubanja. Kuduuka bakubanja, owa boda akubanja, yakuwola yakuwola olugendo. Kwegamba toli musanyufu, n'ogenda okwebaka naye towuumula, era ozukuka oli mukoowu. Kyova olaba ozukuka weegolola, obwana omukyalo buzukuka bwegolola, tekasuze bulungi, kasuze kalidde oba miwogo biki oba biki bingi nnyo. Kati ozukuka ate omenyesemenyese mu kifo kiwandizukuse ng'oli fit. Yenge njawulo y'okuseka n'essanyu. Kati tuli mu kuseka, abakulembeze baffe baseka busesi, n'ebifu babisekera, kubba amabaati nga tuseka, n'essanyu akuna. Owulidde? Abaana beyambudde, tuseka, bimansulo tuseka, abasumba beyegudde, tuseka, abasomesa tuseka, naye tewali ki, tewali ssanyu. Ago amaziga genyini si gano agajja nga nseka, kukaaba kwennyini, kubanga naye Uganda ekooya bannange, naddala nga fe abagibaddemu okumala ebbanga. Owulidde? Ekooya, naye ate tetulina kukoowa, naye ebizibu tubimanyi. Essanyu tewali, naye nga waliwo okuseka. So okuseka naye n'okuseka nako kuyamba. Ya, kyenkugambye, okuseka kiyamba. Womira painkiller nga ddala omusujja ate togutreatinze. Yes, okuseka kiyamba. Bajapani bagamba, nogamba mbu okuseka, bw'oseka obulungi ddala ennyo, ofuna vitamini simanyi eyenkanankana n'omuntu alidde kiro y'ennyama. Okitegedde? Ddala ng'osese. Naye wano n'okuseka tetumanyi kuseka. Wano kyangu nnyo, kati nze ndi mu mizannyo oba mu firimu oba whatever, naye okugamba omwana okuzannya ng'akaaba dakiika eki nga yakikaabye, kyanguwa. Naye mugambe nti ng'oseka ng'oli musanyufu, kubanga olaba nga n'emimwa ennaku. Aleegulula mireegulula okusobola okuseka, kubanga tegyaseka kuva buto. Tegyasekako. Kubanga ennaku yamaanyi nnyo okusinga essanyu. Kati bw'oŋŋamba nti ntule mu character y'okukaaba, Naye ennaku gye mulina endi wano, endi wano nga ntonyezaako. Okaabirawo ddakiika egi. Ntonyezaako butonyeza. Waliwo director omu yava mu kibiina kyange. Oyo omwana yeeyitanga Luswata, si Luswata, ye Luswata. Yeeyitanga? Ye oli yafa. Si Mbadde manyi Luswata kugamba ono. Phil. Gafai Fagayi Luswata oyo nga ye yakoppa mbu byenkolamu, n'agenda n'agamba abaana nti mutuula, akaaba yadda wano, mbu olwo akola auditions. Akaaba olwo aba ayise, n'abagamba mukaabe bonna, bakaabirawo eddakiika egi bonna. Naye bwobagamba okuseka, ba actors Bannayuganda balwawo, olabya ddala nga amatama magumu, akakabukasa okuseka. Ennaku. Ennaku yamuyinga dda. Okusinga essanyu. Yes. Ekiri okumpi kyogaba amangu. Okitegeera? Kakati eyo ennaku, lwakubanga abantu mukulembeza ekitali kituufu. Bw'okulembeza okukola sente ofune essanyu, tosobola ate kusanyuka, kubanga esente tezireeta ssanyu. First of all, ojja Esente kukola zireeta ki? Ojja kukola nnyo nnyo okuzifuna. Esente zireeta ki? Esente tezirina kye zireeta okugjako kukutuma. Esente zigonzaamu ku bulamu. Tezirina kye zigonzaamu, esente zikutuma butumi. Zituma ggwe. Aha, esente kasita ogifuna, efuuka master wo. Yo ye sente, oba oyagala oba toyagala, ne bweba nusu egi, yekugamba nti kakati genda ogule kabalagala, ngulaamu kabalagala, naawe nogenda mangu nogula kabalagala. Bwofuna miliyoni zo 100, ze zigamba kati gule motoka, wetaga harisi bagiyita. Harrier. Harrier. Kawundo. Kawundo. Ng'ofunye miliyoni 100, zo ze zikugamba nti Alex, Genda ogule hybrid, weepanka, genda ogule nkugambye hybrid. Genda otugulemu Harris. Hybrid, Harrier, Range Ezo. Rover zonna. Ezo. Kweziri ziri Ezo. ensajja ezoogera. Nze mwana wange, bwe mbangula emmotoka siraba nalinnya. Nze Ogolo. Kasita njiraba nga njagala. Gyentwala sibuuza nti motoka ki, nti oba bagiyitaani. Naye wali oyingiddeko edduuka n'ogula emmotoka? Nze ndaba emmotoka zikutuukako. Twasooka obutuusi. Ogula emmotoka wano. Nga era muzigula ku Spear Motors era? Ah, tonteeka mu Spear Motors, bagagga be bagendanga yenyo. Spear Motors gwogizanyisa Benz miliyoni. Wavuganga Benz? Nagivugako, naye tisagigula mu Spear Motors. Twazigula eno balibali waawo. Godoni atusonyiwe. Sente. Tuzivuga Benz zino, tuzijja eno balibali eno. Sente tewa ssanyu. Tewa Ne bw'oba ssanyu. oyagala nnyo. Nedda, essanyu lye lireeta sente, naye kati olwokuba abantu bakikola bwe batyo. Naye nze kyembadde njagala tukkiriziganyeko mu puroguramu eno nti sente zigonzaamu. Tezigonza, naye lwakubanga kati kiringa nga bwe nkutuma. Okwetuma kizibu, abantu abasinga tebamanyi kwetuma, n'engoye ze ku bubwe zimulema okwoza awaka wabeera, n'enjuma ye nemulema okwera oba oku okulongoosa. Niyibaka nga tasobola kwetuma nti gundi zukuka ogolole engoye zo, nga tasobola kwetuma. Kati gwe kyoyitsa ogonzaamu. Kakati omuntu ng'oyo okumugondezaamu, gwolina omutuma nomuga nti owaaye jangu wano, genda oleete ekidomola ekyo wali, naga nti e wamma kale ssebo, nakireeta. Kwegamba awulira bulungi, omugondezza obulamu, kubanga ye abadde alemeddwa n'okwetuma. Nantongo bantume bangondeza obulamu. Ii, kubanga kati sente bwejja ekugondeza, ekugamba buga nti kati linnya emmotoka, anti mweziri tulinnyemu emmotoka, olagawa? Ku beach Ntebe. Nuga nti sente tulina bane, mujje tugende, tugende ku beach. Bannange, obulamu bwakufa kuleka mpozi zo ze zikugambye tugende. Gwe kati wano weefuula nga Nantongo alinamu sente, alina naye nga zo ze zimaze okugamba ate tulina n'enjogera nti go egamba nti olinamu, nja sirinamu, nanze ninamu. Basi. Nja tugende. Olwo gwe zimaze okukugamba tuteekwa ogenda, ate zagondeza dda ebintu, kati naawe obigondeza abalala. Mugire tugende bannaye, mwambale, mwanguwe, naawe obigondeza abalala. Owulidde vicious circle ng'etambula. Owulidde bye tulimu bya kisiru, temuli magezi, naye fenna tukimanyi nti ensi mwe tuli temuli magezi, n'abatufuga magezi nno, naffe abafugwa magezi zero. Tuli awo tudduka tuswavinga. Gundi yatugambanga, coach waffe. Swerve. Swerve, swerve. Coach oyo wuuli wali mu kifaananyi. Ono ayimiridde eni side? Kali agafaananyi kajje. Nanti ngamba nti ono ayimiridde eni. Kaleete mumulage, kaleete. Ehe. Kaakati aliwa? Nenda kyenjagala okumanya wano yo. Yono. Mulabi. Mpinga. Kati kyenjagala nze okulaga abantu, simanyi baba n'akalaba kulaga ono. Ah, ah, oyo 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 Muteesa, si Muteesa kanda okalaba oba okalaba? Ono wansi wano ye mwami mukulu. Nali goalkeeper. Ono ye Mpinga ono. Kati Mpinga oba akyali mulamu? Mpinga nkutumidde, oba okyali? Mpinga yatutraininga. You swerve. Kakati Mpinga akugamba nti bw'oba oyabudde bwoti n'omupiira bw'otuuka awo tokubirawo, sooka oswavinge, swerve, swerve. Kati twakubanga sebu nga Mpinga abeera ekisaawe wabbali, ng'ogwinaga swerve, noga nti olusooka otunuulira Mpinga noga kakati. Naye Mpinga nga yali muto. Yali muto, basajja bato, fenna twali bato. Aa, mwe mwali baana, naye mbadde Naye oyo kati yali master, games master, myaka ndowooza nga 22, 25. Owulidde kiki kyenkugamba nti tulimu ebyo bya swerving, shadow boxing, naye tukimanyi ffenna shadow boxing. Omanyi obeera eri ebbali nga tolina gwokuba, naye nga weegezesaamu. Tolimu shadow boxing, tetulina gwe tukuba. Tetulina kyetugamba. Tetulina nsi. mulabe. Eh? Uganda terina mulabe. Singa twalina omulabe ogwo. Tumulina. Ani? Bunafu. Bunafu mpozi, kale bunafu. Tuli banafu. Nkulabye nga n'omumwa gwo gukankana kubanga guganye okwogera kyobadde oyagala okwogera. Labayo mu Gugaanye. Uganda tetulina Gugaanye. mulabe. Singa muba n'omulabe, tewali omusota ne guyingira mu nju, temuyinza butagutta nga mwe muli mwenna. Mumanya omulabe waffe kiki? Musota gugu. Naye wano tetulina mulabe. Uganda terina mulabe waayo ogwo bwati nti ffenna tunakunga tumulwanyise. Taliiwo. Tumulina, nkugambye, bwavu. Taliiwo oba anti Ah. ebyo kati Ah, ebyo si byonna bwavu, ebyo si bwavu, byonna ngambye bunafu. Kati naye ebyo ebintu bisaasire, ebyo obunafu, obwavu biringa mirage, tebiriiwo, tebiri tangible. Owulidde? Tebiri tangible. Ekitali tangible kyekyobwavu, ekyobunafu weekiri. Anti naye toyinza kukwata bunafu n'obukwatako bwoti nti buubwe. Otuma Nedda. omutuma bw'omusanga aliirezaawo yeebase n'omuga agenda oyere oluggi. Okay, naye nze njagala okukugamba, wano eggwanga mwe tuli tumistakinze ensobi gye tulina nti essanyu tulowooza lireetebwa ebintu ebyo ebitulagiddwa abazungu, abasomesa baffe, oba bye tukoppye. Oba bye tukoppye, nti essanyu liva mu kubeera ng'osomye n'ofuna omulimu n'obeera mu ofiisi, eryo lyessanyu. Nedda, nedda. Essente, omulimu bigonzaamu nga bw'ogambye. Bigonzaamu. N'omulimu gukutuma. Oli dokita, ye ku ssaawa 2 olina okulongoosa omuntu. Oli inginiya, ye ku ssaawa bweziti tulina kubeera Tololo ku luguudo ku site. N'omulimu gukutuma. Omuntu yenna anyumirwa nnyo okumutuma okusinga okwetuma. Si bonna. Abasinga banyumirwa nnyo okubatuma okusinga okwetuma, kubanga bambi baba tebamanyi kyakkola ne bagamba nti, "Oyagala kukola kinti?" "Simanyi." Naye oli bwakikuwa. Bwakutuma aba akwanguyizaako, aba akuwanguyirizaamu, akwolezaamu okusinga N'agonza. Gwe kyetuma. Yes, kyova olaba oyinza okusanga abasajja abo abazimba amayumba amanene ennyo, bazimbi bagazimba, naye bo bazirina. Ba engineers, eh? Eh, Abakwata ebizimbe. Eh, gwe olowooza yagirina? Bannange, oba kiba kitya? Anti oli bamutumye, kiri kyangu, naye ye okwetuma okuzimba eyiye kizibuwala. Va ku muntu amanyi okwetuma. Era kyova olaba ffe tubaddewo, abo abasajja abakola mu gavumenti tebamanyi kwetuma, era oluresigninga bwati, oluretiringa ng'afa nga bimusobedde, asigadde yeka, tebakyali amugamba. Kyova olaba n'abasajja bagwamu nnyo mangu, naddala abafumbo, amaanyi bagwamu mangu, n'abakazi, ng'abakazi batandise obatuma. Ah, omusajja nga n'omusajja ye tasobola kwetuma. Kaakati manyi abasajja bagwamu mangu akategeera, okitegeera? Omukazi n'abeera awo nga yatuma omusajja. Olidde? "Daddy, weebake, daddy, weebake, sirikako, jjo wayogera nnyo. Daddy, jjo wali agonja, leero ojja kulya bukopa." Iiii, daddy n'obeera eyo ng'oga nti Mu banenfudde. Programu yaffe abalungi be basinga obungi mu nsi. Olwayo tubadde n'akanyomero akagamba nti essanyu lyerikola ssente. Lyerikola ssente, wabula si ssente, si sente si ze zireeta essanyu, wabula essanyu lyerikola ssente. Lirikola ssente, lyerireeta lyerireeta essanyu era. Essanyu lirireeta ne ssente. Yes. Yes. Nze nagendako ewa Serwadde olumu, Pasita Serwadde, tuoba twali oli bwe bajja bati, "Ewayi tetulina chapati, te abaana baagalayo ku chapati." Abo yajjayo bujja mu 50,000 nti balye chapati. 5. Eh, 5. Olwasooka waliwo teyajja mulundi gumu, obadde kyaleeta emeka ebwe bajja. Twogere sente ze yaleeta? Eh, Kakadde. Kakadde. Ah, Nagamba kale tulye mbadde chapati. neerabidde kakadde. Naddamu n'atuweereza obubiri, naddamu n'atuweereza. Eh, pasita, nabagamba pasita oyo mugabi. Naye Kakati, ng'agamba tulye mu naye chapati. Nakyogera nsanyuka bulungi, naye mba kukaaba nnyo. Kale bane, gavumenti eno ffenna ffe kyetukoze bannange. Tuli wano, gavumenti banna. Aha. Mwe muli mutya? Eh, eh. Gavumenti etumazeewo, ebamazeewo, ate wooli nange wendi, naye ate etumaliddewo waluweero, etumaliddewo. Naye bannaye muleme okwewunza, tuleme okwewunza bannange. Seriously, ffe abamu mulowooza mbu tuli bannakatemba, mutuyita bannakatemba, naye ffe abamu tukolera ku intuition, inspiration. Owulidde? Tetukolera ku bintu ebyo ebya bulijjo. Intuition kintu kirala nnyo, okulaba ekintu. Abalungi abalabi ba Dream Eh? TV, sisobola kusukka awo wennyini. Eh? Awo wennyini w'owulidde, sisobola kusukkawo. Tugambye tutya? Muyite Eh. kyoyagala oba munnakatemba gwamanyi. Siri munnakatemba. Kwata ddala ekyo kyolabye, kyowuliddemu nga kiggasa, kikozese era kijja kugasa. Tandika na ssanyu okole Tandika na sente. ssanyu okole sente. Tandika na ssanyu ofune emikwano. Tandika na ssanyu, totandika na sente kufuna mikwano, gijja kukulekawo. Tubaagala nnyo.